Musibye mutyana atera mbabuza ko mubale kulabika nti mwekumira ku Progen Media TV gwatana kulabika nti osubscribe nga kusaboke ne maso chikole mwangu nyonso olokutusako amawule ga fagamira gakagwawo gwa mkwano gwange yakumide e Dubai kate Saudi Arabia e bare yo nejo sinzira kulabika nti wekumide ku Progen Media TV nkubuza ko je bale ko jo tusako natera engalo zo njagalo kutegeza nti mutuntu yolina kulalelo ebizeberawo kubya bomo omukulu president wa Nupu amanyikidwa nga Robert Chagulanyi Sentamu avuddeyo naweleza obubaka okukungayitira ku mukutu gwe ogwa social media nategeza egwanga nti tetunabategeera nga tukyali mu kisa kino ekyokunoonyereza kiddala bomu eno evuddewa agenze maaso n'abategeeza nti buli omu abeere mugumu buli omu agumye munne buli omu gyalibeera nga ogenda maaso n'okulabika nti ogumya munno ku mbeera eno eriwo kubanga embeera eno teri ku muntu omu naye ffenna tugumire wamu tugende maaso nga tugumya bannaffe abatusiddwako obuvune nabo abafudde katusabe Katonda emyoyo gyabwe mukama agende maaso nga tera ngagira muzakisa omukulu nagenze maaso na tera nakakasanti tujja kubanga na tera twongera okunoonyereza ku nsonga eno kidala ekiviriddeko bomo naye nagenda maaso nategeza abantu mwena mbeere buli ndala buli omu abeerenga mbega wa munne buli omu abeerenga akuma ku munne buli omu abeerenga ali ku munne kabandi kundongo manya muno wagenze beranga muno omulaba beranga omukeberako otegere nti gundi oliyote amukubire ku kasimu osorokulabira nti natera otegera uwa muntu muno wali okusinzira ku bibadde omubomo era tegezeza nti buli omubera bulintala buli omwe 10 na yageze maso nabategeza nti ali wa muna fefena abagumya mwena mwena bana Uganda si kirungi nnyonyo kulabika nti bomu zigenze maso okutulikira mu bitundu bine Kampala era geze maso nagamba kibinyonyo kulabika nti abantu bulamu bwabwe bugenze mu ngeri etategerekeka bwetyo bwato nategeza nti buli omuguma muno buli omugumya muno musonyi mukatona awo buli omugena maso ng'ogumya muno kubanga enembeera sinungi kino kintu si kyakuseka nagamba bane buli omubeera ng'oli munyiwevu buli omu abeererewo munne buli omu woli beera nga ogenda maso n'okulabika nti ogumya muno tujja kuba natera tukutusaka amawulire agakwata ku nsonga eno yennyininyini gw'otasanye kulabika nti ogenda maso natera noswa osobola okwewungula kati nino genda no visitinga ku website ya femanyikidwa nga progenmedia.com wali amawulire amalungi aga entertainment sako nago aga sports njja kuba natera nkomawo mu bwangu dzalo kulabika nti nkutusako amawulire agakwatagana ku nsonga za bomu ate yo polisi tena bakulabika nti natera evayo etubulire kikiddala ekiviriddeko bomu zino kulabika nti zigenda maaso nga zitulikira mu bitundu bye Kampala onakura lero si wano woka woka wabula te bigenze maaso ne byeyongera iyo mu kibuga Kampala enansa nayo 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 na ku CPS wonna wikizimbe echo cha Jubilee Insurance sako wenyini nyini ku Parliamentary Avenue with bomu ezigeze maso n'okulabika nti zitulikira njja kuba natera nkomyawo naye omukulu Robert Chagulanyi Sentamu agenze maso nga abagumya so nange mbagamba mugume kubanga kino tukiri mu ffenna ate tugende maso nga twesabira n'eggwanga lyaffe kamale okusooka okwangulamu katono wano nnyo ku mazzi kankomewo.